Instagram Zula Amazima wano ku channel ya Fair Zula Amazima Express YouTube ya nabagamba no wano bino byo program eno gisanga usanze ku YouTube ko katoina TV ko gena gisanga toina walawo gena gisanga TV ngawe nabagamba TV ane magana government yali yagala gata tusobola kwataka nazo netusala okigereka wa ku YouTube yoka ya Zula Amazima Express so gwewe nawe na ayagala ogira boso bologena ku online guku online ku online ku YouTube subscribing liking sharing you can so just look for Zula Amazima Express Zula Amazima Express then buli kimu kigenda kubanga kitambula bulungi baraba kabisa mbera Umar kwa kandi the unboy guy the guy that your mama won't be about nzabera omune muteso kola Derek okulaba nga tutanya esendo kino baraba kabisa otherwise nyongero bakubiriza mwena mwena bana Uganda bana Africa so no tukume dembe however much chitu chona choya gala bera moka kamu oja chifuna bagamba amanyi golu jegere kwe ugonvu walo so na umuntu bobera omugonvu no ita kuita mumbera nyingi nyo so bana Uganda tukume dembe osange mbera jitwaga na mmasa yeru tusanga na tulibadamu ya man so tubereba kakamu chitu chucha ya tubereba kakamu tubereba kakamu tubereba kukume edembe tuleme kula batenga waluo msaigo no gudamu okuika life matters Ugandan life matters so wetu chobo tulinga bantu awali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Kuwait abantu abali Jordan abantu abali mu UA mu USA abantu mu bali mu United Arab Emirates abantu abali Australia abantu abali Canada abantu abali Brazil abantu abali mu Seychelles banange sinansi abantu abali Chile sinansi gestafunanga muko bantu so I love you so much mwana mwana mbagala nyo okulabanga tuta mubera wonyo ne musubscribe ngane mukwaso budde bwa mwene muteka ko data wa mwene mukola buli chimcho na natutanya enso ngatabali wana Uganda na mwembagala nyo mwabaka kala byokulaba ntino muli ya kuntuge za mwe mwe musinga mu chintu chino webale nyo webale dalo kubanga oli mukozi woko mukola enyo ne katonda jajyo kuwero mukisa wande obutolinga teto tegede ah wetu che wetu lina teranga wetu chikola bulijo ah nolwa lero ne na family jenze mu bagali badede ne ngabako tactinga so today have come okuulira ku nsonga za wetu ulile ah buzibu chibe bayina we share the story together tulabe oluva nyuma abantu babala ba first story ya Michael abantu bayina ekizibu babali na bana balinga Michael banji nyo so abantu babala ba story yo bajja ati bantu nyo ben mefu na nyo family wezo so today ne na family jenze mu tugenda kuba nga tukwataga na tulabe obuzibu kiso muzee je baleko kale jana namu mje bale kale muzee eh amanya amanya nze cheshwa salongo salongo o mama te amanya kange nze na manashi o je baleko kwa kale sebo nawe je baleko sebo kale ate olibwe mwangamba yimulwadde ye muradde mwana wangu mwana gona muradde ah utampaza amanya ge ya je tachola na kuogera amanya ye Joshua yani Joshua Joshua sorry ah okay okay omwala ye taliwo omwala mpoze tumwataya ga debite kama chino mumuteka mu camera unasongeza aliwo okay so by the way toyaga do keeping all story no njage na message ya kumanya na toyaga do keeping identity omuwala okulaba ntino because mwana muwala mu message ya kufumbirwa so tuino ku mekifananye che okulaba kachito so muzei banje obuzibu njaga lo tutandike buzibu chi omwana alino omwana wa foyo omuwala ni ina jia kwa atibua msajja na mkwata mfani natu mkwata natu mtu wala mtu wa mchi mduwa lio mwuriya mkute na hii tutebeleza mtibu ndiyo yu msajjo yu salu ya kwatu wa mwana wa mkwata mwana wa fenomichi ala angone mugamba mwana angone mwana msajjo yu katu ina kaka pipi miaka pipi yako kale chadi badengo mwana oyo asubula kuba nti nenga yeye ye Salongo yamukwata ekirozo kyonna mu kiri kale ebintu ebyo byonna byonna bamala okubuuza munnanga oyo ne tuga nti omwana oyo kebamukute bamutwale mu ddwali bamukebere mukebera ng'omwana bamukwata ne bakakasa ne tuga nti
Omusajja otumukwate. Bamugende bamusibe. Sajja najja n'atwetondera. Nagamba. Ti omuntu n'oyo nti banenzeze mu buntu. Obuntu bwenzizeemu. Njagala tubeere kikubanga tuli ba wamu. Naye njagala tusikutukole ki? Munsonyiwe. Sajja n'engamba, n'engamba munnange omukyala wange maama naki munnange olabye otya. Nti nti ekyenjagala nga bwe tuli ba wamu ate nga nze n'ayogera. N'agamba nti neetonze bannange. Nzikiriza kale. Omusango nina ekibanja kyange. Naye nsaba mukunsonyi obutantwala kunsiba. Nkiba wadde. Bwekyo ekibanja wali wakyagala dda naawe. Nali nkyegwanyiza nkyezze kuno okwange nkitwale. Naye ne ndabika nti naaguluba n'agaana n'agaana ebyo ne mbyesonyiwa ate eno guno omusango bwe guzze n'agaana nti kyenkuwadde ne nga gyotyo ka nkitwale. Omusango gugira ki? Gukomaawo ng'abantu abaawamu. Kakati ne tukkiriziganye ne mukyala wange maama Nnaaki kakati oba anti tuli bawamu ebyo bigire ki? Bigwe nga naawe okkiriza omusajja okwata mwana wo abakuwamu ekibanja gwe omwana wo bikomaawo gwe nga tofudde ku bulamu bwa mwana wo. Nja kumujjanjaba bikomaawo. Muzeyi ng'omwana wo gw'onooleka omwana wo ojjasi bw'atyo olw'ekibanja. Andi ekintu ekikulu omuntu abazze ng'akwetondedde ne yeenenya ensobi ye olina okumusonyiwa. Ati tuli bantu bawamu ba mu kitundu. Ati munnange olwaleero gugwo gujja gwawo luli gujja gwawa gundi era bwe kityo ebintu nga bwe bibeera. Ati aliga nti amusse busi naye kale ebyo tujja kujjanjaba. Naye kaakano munnange maama Nnaaki maama. Kati awo ne mukola ki muzeeyi? Njagala kumanya kati awo bwe mugenda n'abawamu ekibanja kyekyaddirira. Ekibanja ne tukitwala entandikwa okukikozesa. Nate oluvannyuma ennyo ne tufuna obuzibuzibu ng'obwavu ne tukitunda. Ne tukitunda ne tulamala okitunda ate twali tuli awo ng'omwami owerosi Chairman ngazze. Mbazze okubigira ng'agamba nti yawulira obuvuvuumo nga bakutte omwana wange najja n'atandika okutuliira obuwuka naga nti guno omusango si gwa wano era tulina okukola kyonna kye tusobola gwe temulina gubala gulina kugenda buki mutendeevu mupoliisi ng'agenda ku poliisi naffe baali batutwaliramu okuzinziika omusango ogwo nga twegayirira nga twegayirira nga twegayirira ng'omusajja bamukwata. Ebbanga lye baamusibayo okumutuusa mu kkooti bamusiba emyaka eki? Ena. Bamusiba emyaka ena. Omusajja n'ava. Naye oluvannyuma ennyo bali ekkooti omusajja n'awaayo okujulira ne baajulira n'ajulira obukakafu obukakafu. Omusajja oli ne bamwejjeereza baali nga baakamusibayo emyaka ena. Ne bagamba talina musango. Ne bagamba talina musango. Kakati omusajja akomawo. Musajja bw'akomawo ng'alinnya mu kyoto. Ti abange nti nawaayo ekibanja kino lwa nsonga butansiba. Ng'anzikirizza. Ate ne bansiba. Ate kakati ekibanja kyaye mukimpe. Tumugamba ti ekibanja. Ekibanja twakitunda. Kati bansiba nfune ebibonerezo bibiri. Nali mpadde ekibanja butansiba ate ne mbagera ne bansiba ate n'ekibanja kyange nakyo mu kitwali tekijja kusoboka. Musajja bw'alinnya mu kyoto ng'agamba maama Nnaaki tukoze tutya? Kwaffe nti kyetulina okukola. Musajja naye muzeeyi gwe tolaba nti no kyali kya bukuusa nnyo omusajja bamaze omumusiba ate mmwe okumuja kasooka mbuze maama buzibu ki obwaliwo mpuludde ku saidi ya taata? Obuzibu obwaliwo nga taata Nnaaki bwakunnyonnyodde tuba tuli wano ng'omwana atuuse ne mmubuuza entambula gy'otambula Nnaaki nga si ye ya bulijjo
Huo manye vya abana hawa wala. Yampita kwa huisi na akula chi. Na agenda mchisenge. Bwa agenda mchisenge. Nipita mkulumu nange. Nemo nyonyola ne mkamba. Nachi. Ntambla jatambla mose. Jitagira. Na ngamba muite. Gendo kumuita anga kute bafu genda kunaba. Baya mali rizo kunaba. Na akumao. Nemo gamba itawo chitawa kuhite ili kumeza. Na agenda yu. Yakanyanga mubuza ensonga na mubuza nange ne mubera ko ne mubuza finanga abazadono ya mubuza nga kitawe nange ne mulumba mutsenge ne mubuza bulira buzibu ki kiki wagudde wabaddotya ataina chakola ki chayogera taina chayogera wacha kumacha tambulanga yeyongedde nenka ne mugamba kakati nojja kuogere kya kutuseeko nga taina chitu na chimu cha atukola chi cha yugira ingamba muna angono umana angabu waganyo kugira feba za debi wai nzo kubawa wechi nito chiri wechi amanyi nga tayagala kula chi tayagala chitu gamba insoka chabe naga tunagira suke tumtuwale mduwale tulabe cha mtu usiku nitumustula nitumtuwala mduwale ido msao na mkevira kuna kumia wali zati inga atu gamba umana wa mkuti. Nyinga mukujja yavira kusaidere ya mulirwana wafe je yavira katinga litumanya kitufu obeli omulirwana ya mukwata obachi nenga twatwaga kusoka kumanya nsonga bwe yampitako wacha atambula bwatu checha mtuseko agudde abadde chi kati nsonga twachitegeera omudwaliro nti mukwate kati ngo omwami wange bwakunyonyodde tata nnaki titishibanja ya tuwali tuwachikola chi. Mwali mwachiagala. Tuwali tuwachiagala. Da. Katina fenetula vanti chiti demu hao. Mwamusaja temaso kamubu za kontino vaya kutomu anu vanenda. Mwamusaja wamubu za ya gambati. Anti wetu wage za kukeno kubu za nga uchimanyi. Tuwage na itumbu ze nsongezo. Na gamba kumiaka jaliko. No kusenzira ngo mwana fegetulina. Aino mchiala, ainzo kuwe ranga ya kutoma na wafi. Venga tuchika atiriza. Katia nachi, yenga agamba chi. Nachi tayogera. Era mvamalo kuwe ranga tayogera. Checham tutuwaza mduwa lido. Tusoke tumayenga detu nagenda wala. E bange ririo nariyo nari mwamala ni nachi. Tama gamba anga kani ya mkwata. Tayogera angako. Tayogera anga muntu. Okutusa ni sawa ya lero. Tayogera anga muntu. Ya mkwata. Tayogera anga muntu ya mkwata. Mweche chavale chukuloza ntino neiba yali akutuma. Olwenso nga tina chone yali nganga agena nga yonye wa neiba. Nga womanya abana abawala. Nga fe mkazuwe ya noba. Nga te mkazuwe ya noba. Nga bela yonyo. Nga ni msele bisingo yuzo kumita jaba yiko chakuweleza na agana. Naba angobaya kachukule tia na achiteka utesao. Na apuluka na damu na dayeri. Kakati mama. Omusajja mumazo kutwale kibanja chi. Bamazo musiba. Lwaki bwakoma otemwamu wa kibanja kye? Omusajja tetwamu wa kibanja kye olw'ensonga. Fekyatulimu mu mutima. Yakoze eki? Ye yamukwata. Nirudde ogundi bali bamazo musiba. Ani omusajja? Anti bali bamazo musiba olw'ensonga tetwamu wa kibanja kye olw'ensonga. Naffe ekibanja twaite tukirina. Kati oluvannyuma lw'okubeeramu ne munnange ne twebuuliriramu nga tuli awo tutudde. Omwana aganye okwogera, omusajja bamusibye. Nitutandika okugamba obuuli omusajja kituufu yakwata omwana. Tuyiseemu kituufu. Katika mbuzi, bwennaye kati ng'omukazi omukyala, kozi mu abakyala muba banjawulo nnyo ku baana. Naye wali owaddeyo omwana wo ku lw'ekibanja just like that. Omwana wange samuwayo lwa kibanja. Era samuwayo lwa kibanja era nagiranga ne ngamba mukulu munnange. Songa zino tuzikwate empola. Songa tuzitwale mu bamateeka abatusingako. Batugire ekintu ekituufu tukimanye. Tuyinza okugamba nti we wawo nakye yayagalanga nnyo okubeera ewa neiba. Naye ng'ate omuntu yafuna mukisa gw'omukwatira waani? Gwa mukwatira wa neiba eri Saalongo. So kakati bamala okuvaayo, njagala nnyo okumanya. Buzibu ki kati amasajja amaze okuvaayo temulina kibanja. Buzibu ki obuliwo kati? Omusajja bwe yavaayo nga tetulina kibanja ng'akalamidde, ng'ekibanja tetukirina, ng'ate n'amazima gazuuse nti si yakwata omwana, omusajja n'atukolomira. Bw'atukolomira yatugamba nti kale tulibaako kye tubadde ne famire yaffe. Mwe mulowooza yakolima bukolimi?
tetuinza kugamba ati oba yakoleekya naye mu kaseera ako bwe yavaayo kyekyo kigambo kye yakola kye kye yayogera n'afulumya mu kamwa ke. Essaawa zino maka gano nga bw'ogalaba tujja tufuna ebizibu ebitali bimu. Mwami wange wuuyo takyakola ngera musanze awo tukere obukezi okutuula ne tutunuulira ate ono ono kati naye wuuya ono omwana ye yabaki twatabira obulabizi nga atandika okubeera nga waya zijja zivaako nga azontowala bwati ajja azontowala bwatyo yali bulungi yali bulungi ng'embeera eyo bweri. Joshua, Joshua, katika mbuze mama Joshua yali bulungi we mwagabira ekibanja embeera yali nnungi tewaliwo kizibu kyonna ebizibu byatandika omwami amaze okuvaayo mu kkomera we yatukolomira awo n'agamba kale tetumuwadde kibanja teyakola musango n'agaa kale okumuswaza swaza ng'ate amazima akamaze okuvaayo teyakwata mwana kkolomira twatandikafuna ebizibu. Joshua, tata, kambuze kwa tata. Tata, Joshua uludade nga utani kwa mwuma. Yali atia. Ya kani ikiliza mpola mpola. Umwale yali mga atani kukutani kukukila, nga zola, nga yeyu kizabino, nga atani kukumuga manga atunulati, kwenye mangu muta elavu deko waya. Mpola mpola. Kakati, nga ekigambo kye yakozesa oba yaloga naye nga kyayita mukukukuluma nti mujja kubunganya okumpa ekibanja kyange ng'ate nasibwa n'olwekyo mwe famire yammwe mujja kulaba ekirivaamu. Kati ono omwana omugezezaako okwo kumutambulirako tutambudde tukozesezza ku magezi amazaale gonna tutambudde mu bagezigezi naye nga bagamba nti waliwo ensonga. Waliwo ensonga eva mu ki? Mukiweri. Weri eva ku muntu gw'omwasibya ate ne mutwalako n'ekibanja. Kakati gwe muzeeyi, lwaki mwapapa okutunda ekibanja ky'omusajja? Waliwo ebizibu ebitebeereka. N'ekirala ekyokubiri ffe olutwale tumanyi tumaze. Kati mama omanyi nze njagala nnyo otunuulira. Wadde mwali mulowooza mumaze naye kati tunuulira omwana wamu. Awulira erinnya lye bulungi naye aba awulira yali bulungi yali asoma kati lwaki temumukkiriza fuluma bweri era bwe tuba tugenze okukola emirimu anti leka tuggaddewo ne tusibawo. Kati omanyi nze ekisinga okuntabula kwe kubeera nti nno omusajja mukimanyi bulungi nnyo kati lwaki temukwata kibanja wakiri ekirala ne mumugulira? Owa omusajja oyo twatuuka n'oluvannyuma lw'ekibanja kiri okukitunda naye olw'obulumye bukwatagana n'omwana netugamba kati afazaali neŋŋamba maama Naaki ne mugamba nti owange tufune ekibanja ekirala tukimuwe. Omusajja yakomba kwerima yagamba nti nedda kati n'ekibanja sikyakigira ki takyajagala sikyakyetaaga wabula njawo okubalaga amaanyi nti nange mwanswaza ne munjogezako ku kyalo omusajja omukulu ŋŋanze Saalongo ne munkola ebitasaana n'olwekyo njagala kubalaga obuswavu bwange nga gye mwakoma okunswaza ate nensibwa n'ekibanja n'akigaana tinjaya kulaba ekintu ekifa mu famire yammwe n'akomba kwerima bwonna naffe kati kakitubeereko kati kamuze ono ye bwati bwabeera agira neyebaka bwati ava wansijja abadde atudde neyebaka bwati ebiseera ebisinga ffe tumanyi okumwebasaako netugamba atudde nnyo netugamba Joshua wummulako ki ekigambo womugamba weebake yeebaka era bw'oti nga womulaba bwe yeebase ye yeebaka naye nga Joshua yali bulungi nnyo. Joshua yali bulungi omwana wange yali asoma omwana wange yali ategeera omwana wange yali ampeereza emirimu gw'olaba ono ate nga mugezi. Joshua atutte ebbanga ki ng'ali bwati? Atwalidde eddala emyezi egiwerako ng'ali bwati. Akadde linga bwe yasooka empola empola.
Atulo uzobe dalu yaba na bweri tuonga bola wase. Netu geno kulaba nge chintu chie yonge de. Nge chintu chie yonge de. Nge chintu chie yonge de. Chetufu detu kuita. Kakati mama mwete mkutambula. Njaga nanyo kumanya mkutambula Joshua mtu usewa. Mkutambula Joshua ono. Netutu use. Batu gambili ntubili mchiganda. Ebita wanya Joshua ono. Loli ya tugamba waliwe nsonga. Mvili deko kubeira buwati. Yana tugamba tuwekeleze. Katie nachi, nachi aliwa. Nachi aliwa sengawe. Je mamu kwe. Paka nakatita yogera mtu ya muku wata. Omana ya lemo kogera. Omana ya lemo kogera. Ilana echa tutunzi chesizimu konsongeza tutunzi chivanja. Kubanga buli kintu kyali kituusenga kyetaaga ssente ze tutayina. Ne tugamba kati bwe tulina kinene ekibanja kakikwasaganya ensonga. Naye nze okusinziira wamungambye muzeyimu ntino mwokuvadda mwali mwagala ekibanja nga mujjeko n'ezo ensonga ekitegeeza mwali mu lubiranyi omusajja ono muyinza okuba nga mwamulinako era obusungu bw'ekibanja. Era tetujja kulimba twalinako dde obukuku bwaffe bwava dda. Tebwava ku bwannaaki nti kuteebereza gamba butya ke twali twava dda. Ngira tikula kana mulirwa na wafoni. Yero akubate byabandu bimanyi yoma tusoa mugamba na awulira. Natagenda yo titogenda yo. Kati mwebisigala wakati wo gwene bawo mwa bakulu. Kubo yizo kwesanga ka nachi go tukugira okugenda eri ate mutabani weri ya muwasiza. Kati oyo naiba ya chali wa chama dinibawo. Wali era. Makage. Yeta family lero tajira ba muko tajira. Wali bwakira ku macha bwakole emirimu gye nafe bwe tugere eno ne tuguluba n'ebya ffeere tudeeringa wali kati kya muzeyi lwaki ensonga zino tuziyingizaamuko abakulu abakulu waliwo ne njagala nfunayo omuntu abatutabaganya ku nsonga zino nga kyetwagala omwana wa foolisi nga avumuka oyo Joshua ate n'omwana omuwala naye kirabika nti naye tali mu ki bulungi ne tugamba twagala tufuneyo abantu abagira ki abayinza okututabaganya omukulu ono akakkane abaana baffe basobole okuleerwa naye omukulu n'akomba kulimu kyayagala nga awatali n'ekibanja yatuko kiga twatula n'omukyala ne tugamba ekibanja tukigire ki mugende mugule ekibanja mumwe tugole ekibanja ekyatumuwe n'aga nti kyayagala kwegamba kati yayagala kubonyaabonya ki makakano gafunyisaamu kibonerezo olw'okumuswaza naki oli ye yagula ekibanja aye ali bulungi yabagulako ekibanja yeta famire teyina buzibu ati kakati ye tayina musango tayina buzibu Taina buzibu. Hile yu taina buzibu. Buzibu taina wabufunira kuwanga fetu wa mguze chivanja. Haa tabu ina. Uli ya jakoli mira fe. Abamu suwaza. Abamu suwaza kucharu. Atena asibua. Kuchara muwala wa fe. Atena asibua. Atenga si chitufu. Wana. Yesu. Yesu. Mbati mwalea. Nenga yali atambula mulungi. Yatambula. N'okusoma. Tewali busa. Nga n'okufumba afumba. Atuula ne yeebaka n'atuula ne yeebaka. Okwebasa ffe abamu ebasaawo. N'okutuula yensa kutuuza. Awo akutuula. Joshua. Ah, Mukama Katonda. Mukama Katonda. Mukama Katonda. Kati sima nyina kumanya kati chemba de njagala okubuza ani mama bwengo muzaddi ogezeza ko kogenda ko musajja ono mwegayirire akati sebo ensonga eyo gyomboziza sigenda kugamba nti ye because kati tunuulye mwana wo sisobola kwesitula n'engenda nenda basaalungu nga sina muntu amperekedde kubanga ffe nze na oyo matata naki nange twagezaako
musisinkane nga mukulunda yalema yensonga lwaki twagala tufuneyo omuntu tufuneyo eddoboozi eddala omuntu akusibya omuntu akusibya nakusibya mama mukomera si mutama mukitegeera omwana mwebase wansi aleme kowanya because ndaba boba ya mwebase wansi because ndaba bwabanga atudde akowanya nakowanya abadde anatano okuba mwebase wansi mukama katonda kati neyokwogera bimpeddeko muzeeyi wange kati bwabadde oteesetese tukole tutya kyenteesa babanga waliwo amagezi agasobola nti munange ekikwatagana omwana abaana kati bafuuse bameka babiri kitweraliikiriza ezzadde eryo nalina okulaba nti ligwa ensanso n'olya omuwala naye ali eyo gye twamuteeka eyo kakati bwabanyo naye kyetusaba wabanga waliwo amagezi gonna agasobola okutuwonyesa oba okutuwaweereza ku mwami oli bugumu n'amala n'alifuna n'amala n'erigenda n'amala n'alifuna mu bitundutundu bwatyo maba kati gwomunaaza nze munaaza kati taata olugwe because gwe kazaala bulwa ate taata waba agenza okuba akutusakira kati ne taata takyakola ate nkyakola emirimu gyonna gyasiraana omusajja atusiraanya okuva leyokukuluma n'agamba mbunaalaba kufa biro yonna emirimu gyonna gyafa nalina pikipiki yange nalinga ngifunamu sente nali nkola obuli mulimu eyo byonna bitwasiraana n'oyo mama naki yali alina gyakola mu kaduuka byonna byasaanawo tewakyali wabula amagezi oba tunasala amagezi kyokutulaba omuntu anatutabaganya omusajja atuddiremu nga kabaka bwe yaddira bwe obugulu obutono n'agamba nti mbayambe situmanyi anti abaalinga bambala mpale nyimpi naye yagenda okulanga bwe obugulu obutono naga nti amwenna ambaddiddemu bwambala empanvu balina sitrokulowooza kuyesaba atambuza mikono kumbage makulu naye ate omunaku munaku aleeseyo akakaseka akokuseka so muzeeyi oyagala tulabe ntino twegayirire n'omwami tumwegayirire atuyambe anti munange ezadde oliraba bwerifaanana katika muzeeyi yenaki ng'ogyeko ayogera naye okwogera omuntu eyamukwata oba ekintu ekyamukwata oba yakyamuziba mumwa oba kyamukwata bwongonaye okwatula eyamukwata takyogereraka naddala takyogera eri nze kyembuuza eri onaki tusazeho tuprotectinga emigi yebansonga omwana muwala naye nze kyembuuza owaneiba atyayo oba takyagendayo anti kati taliiwo naye bwabazze mulowooza abajja tyayo ekyo tetujja kugamba nti oba ajja kutyayo bajja kukolaki ba tetumanyi kiri mu ndowooza ye naye kaakati okuvayo kyembeera eyo bwe yabaawo amusitulaantimutwale wasingawe taddanga eno era tetumugalya because nze ndowooza singa mwamulekawo mwanditegedde amazima mwandirabye oba aty ogendayo singa because omwana omuwala sisuubira nebasobola omukwatira wantu abajja tya omuntu oyo naye bwe mulaba ng'asigala agendayo ngakyali mukwano gwe mumanya omwana oyo ekizibu si tekyamutuukirayoawo naye kaakati kyemuuza ye anti tetuyinza kaakati naaki kumugamba akomewo ensonga zino tunaba kuzimaliriza kati tetumanyi ndowooza y'oli kubanga tujja muleeta tumuteeke wano ate nga twagambabasobola omukola ekikya tetugambyeensonga lwaki twamuddusaawo tusooke tumalirize eno ensonga ekolaki eriwo tusaba muleeta kubeerawo wano anti ssebo kintu kirabe omuntu eyavaako entabwe bwe tumusembeza wano si kulwa ng'ayinza okukwata najjolo n'amutema oba n'amutuga
kubanga ye kabyoli ye kazala bulwa yava ko bulwa olyo muwalo chovola banga ye twa muje udala belewa abero wasenga awe obuli de nayenga ekintu ekyonga era nawo kiraba omuntu wabiranga akukoze ekichama avudde ko bulwa tosobola kumusebeza wano eh kakati ngawa banango mulanga gotukuba anti munange zadde muliraba zadde bifudde sanso bwe mukende abani biza tetugenda ngalo kubabera ba mukomera na jana isinganye ibigambo bwe bityo na kontrolira na ibi bigambo bwe bityo te kino lo te musaleri te musa wali yali azemu kusituka kudda genda wewe Tamu muuliza. Okumuliza kandi muuliza. Naye ekintu ekikulu yakomba kupasi, yakomba kwelima. Nti zawatali okunsiba. Ne bansibisiza ekintu ekyekyesaakola. Ate ebbanga eryonna alina ekibanja ne kigenda. Awo awate kwa kuba awusisobola butakola omutawaana mu famire. Ayagala mpozesa, ayagala famili kusana obusanyi. Ye nga ayagala famili kusana obusanyi. Tacha ina chabagala kwa. Tacha ayagala chibanja. Tacha ayagala chibanja, ayagala sente, ayagala chi. Ayagala kono na famili yuno. Katifao. Obe sana obusanyi. Wetu sali. Dewo ni tugamba. Atiki ya siku. Neya wakuna. Mingili lako msonge. Ndiyo chisimbo kunduma simu inaye kati obulamu bw'omwana omwana yali obulungi okuba kati nga alibu ati ato n'omulala omuwala imagine omwana okubanga yali bulungi naye kati nga ali mu mbeera eno bw'ati mazima ddala kati ye obusungu lwaki teyabuteeka kummwe anti yatukwata awaluno singa at least yandi kutoba muzeeyi obaki n'obusungu n'abuteeka kummwe singa okola omwana bw'ati mukama katonda mukama muzayi kati ye muzayi nga ye munga muzayi ayina kizibu ki muzayi ata ayina kyakola toyina mulimu gwakola n'ekikumi tekyayingira n'ekikumi tewali bwe tuti bwe tukeera ne twewunaganya ne tukoowa akutte eryogenda eri ku kitanda okwezazeka naye bakanange neziraba nti ewali omwana wange nembirowooza nembimala wakaba n'okoowa omukazi wattu n'amaziga ne gakala emisi sikyayina kyenkaaba kati ntunula butunuzi ne mpuuna buwuumi nange otulo gye tunkwalire awo omusitula n'omujjano n'omutwalayo muyita mukulu munnange tumusitula ne tumutwala ne mumutwala ate bwebukyakumakyaye tumunaaza amaaso tumunaaza ne tumuleeta wano ne tutegeka ebyokunywa okulyalya mumuliisa n'alya bulungi kati bino byonna okweyonoonera buli kimu kyonna okulya oluusi ayinza okwanga butalya oluusi n'ayagaana oluusi n'agaana Tegeza ya sente no bitegere ebyo kyane. Embera ya sente ne kyane. Mwamuso mwa yasoma nganga bwasula na amanda. Bwato bwandetera amazzi. Era omwana wali una wali omukotogedde nnyo naawe. Nota musomusa because kati eno we yandi tokedde mu P7 yandi badde nebwe yandi badde yako akuze kyekana. Wuyo. Anti munnange ekigambo kya sente. Muzeeyi abaana okusomesa abaana bayinawo ekintu kya mugaso nnyo. Munansonyiwo kireeta naye bannange musomesa abaana. Abaana oyinza okwagala okumusomesa naye ng'ayinamu omutwe gwe gwali gukola era mpolampolamu. Omwaka ogumu yagiranga n'omugamba sente n'adda mu kuzannya n'omugamba nti
guno mwaka atule ngati na zote zili cha kwa samu kusofa nga bijuso yali mugezi eh kusoka yali mugezi ne na agenda ba group ko bachi chimizanyi kugami nga omanye byabana bechibuka nga bobifana kati kambuze wano mukoi owe no chimucha nayo no na chimucha na chikolira wa wano Kita wajin ya miyake emeka. Kama katonda, sasi. Paka mzula, mazima tu genda geza ako tulave. Ogenda wa neibo watu sovolo kwa saganya ni neiba. Ne. Mzo kubuliveta regula mguo mwana na uliwe mkutu. Sasulire mitango ya tamanyi na kumanya. Because katono, iyo mwana abone abone bintu. Mzee hii ya lea lulukani na chivanja. Nemuzei nao kululukanira ekibanja si kirungi. Nedda okululukanira ekintu ky'omuntu si kikululukana. Ekibanja watuuka oyo ekyabasibisa oli omusajja ennyo because mwali mubaze ennyo n'ekibanja kye mwali mukyagala. Naye omusajja oyo yalinamu ensonga. Emabega ke ye mwami oyo nga alinamu kokota. Kali mfitina ya feyo ya vama pege ye yunga. Ngatua ngatu mungu yetu tuchigate. Kwa kati mzei, mwebebe na mfitina ya mkati na mwebebe yutu siza familia mu. Yuma yutu sizo mwana mu. Mwana ye mpango chitachia. Mwetuna mwega ya na agana. Hei, vila ndia na fituna abira. Tulibira ba mase. Kutubina abira mwili abira mwiki anga familia wende yetu za kuchino mazimanda. Tu yambi kwa tu gani wana iba tulabe chokola. Mutuwega hivi weko. Program Zula Amazima. Wana kuchana ya Faya Zula Amazima Express. Katika mbuze. Nama gulugano gongo wala? Ama gulugano? Chaka gongo wala na yenga waba yase. Mwati munga golo langa koko. Mungu golo langa koko na abe langa teyefu nizanyo. Because mungu yefu nya. Ebi nyobi nubimala nebiye kolachi. Nebi gongo wala na alimirao. Na alimanga takolachi. Ngata chata ambla kati si chirunji nyoga biranga munga funyiza buli sawa akitegeera atasi mumma loku mwe basabwe mti wadaba akoye mujira ne mumustula na abera mujja mustula kedda nale makubera nga buli sawa bera nyo asibwa akyo mubiri gwe guko wa yeah, mtesokola program zula mazima tujja kudda mbadde na mtesokola Derek Nduma kakande tugenda kulaba Chawa tuwa yamba maiko watu za tuwa yamba wala tuwa wei Nangyo na sobola ina kuatila wabidanga na ngambika Katika mbuze Munga mbuze iba wano kumpi wano Tegeza mwete Hechiveta agisa na kukula chitu sumono genda yu Kale watu na watu finyude kugenda genda katula Nelu walele tukoma wano godi Na watu lavye Vyamono naiba kujabi ongera ko Kati mba katula wei watu sumono genda wa naiba Dentiga kuchita yu mumasa wa Kwa mbuze